Sura ya 10 olunyiri wa 12. Yamateeke sura ya 10 olunyiri wa 12. Ne kaakano Isirayiri Mukama Katonda wo akwagaza ki? Wabula okutyanga Mukama Katonda wo, okutambuliranga mu makubo ge gonna, n'okumwagala, n'okuweereza Mukama Katonda wo n'omutima gwo gwonna n'emmeeme eyo yonna, okwekuumanga ebiragiro bya Mukama n'amateeka ge byenkulagira leero olw'obulungi bwo. Laba, Mukama Katonda wo ye nannyini ggulu n'eggulu erya waggulu, ensi era n'ebigirimu byonna. Mukama yasanyukira busanyukizi bajjajjaabo okubaagala, n'alonda ezzadde lyabwe eryaddawo, yemmwe okusinga amawanga gonna. Nga leero kale mukomole ekikuta ky'omutima gwammwe, so temubanga nate bansingo kakanya. Kati awo Mukama akugamba weetoowaze, mukomole ekikuta eky'omutima. God is telling you to circumcise. Amadiini go gagamba komola kuta bya ku mubiri, naye kyenkugamba kati komola omutima gwo munda. I'm telling you, you circumcise inside of your heart. Baako bye weesaako, Have things that you do away ebiyinza okuziyiza okusinza Mukama, that they may hinder you to worship God. ebiyinza olemesa ekitiibwa kya Mukama okukka ku That ggwe, may hinder the glory of God to ebiyinza olemesa omwaka guno okubaamu ebigimusa mu ggwe. that may hinder the fertilizers in you this year. Mukama yeebazibwe. Amen. Akugambye komola He's telling you to circumcise ekikuta ky'omutima gwo your heart munda mu ggwe. inside of you. Bw'oba olina obukyayi, If you have bw'oba hatred, olina obujoozi, if you bw'oba have olina okunyooma, despise, ennaku sadness, gikuba eri Mukama. put it unto the Lord. Mukama yeebazibwe. Amen. Anaakuwanirira. He's going to hold you. Naawe ojja kuweereza erinnya lya Mukama. Tyanga Mukama. He wants you to fear Him. Munda mu ggwe nga mulimu okukankanya Mukama, When inside of you have the fear nga of God, tosooka kulinda mu nsonga nti oba ndaba oba tandaba. you don't wait for the Naye time okimanyi nti ne mu nzikiza osigala you olokoka, know that even naye ng'okimanyi ne mu maka osigala olokoka, you know even in your naye ng'okimanyi nti family, amaka go gakwata bulungi, you know that you take care of nga your n'obwongo family. ne bw'aba taliiwo, Even though your husband is osigala not around, ng'otya Mukama. you still fear God. Abange ne bw'oba singa osigala Mukama yeebazibwe. Even though you're single, you still Ne say bw'oba praise the Lord. ng'olina omwami ng'osigala Mukama If you yeebazibwe. have a husband, you still Ne say praise bw'oba the Lord. ng'olina oba bakadde bo nga naye ogamba nti Mukama yasukuumye. Even though you have your parents, you still say God is beyond everything. Si kulinda bazadde bo baveewo n'okola ebyambiyoni. Not Katonda waiting in the absence of your parents to do your own stuff. okutyanga Mukama Katonda wo, okutambuliranga mu makubo ge, ng'otambulira mu bugolokofu bwe, As you move in His ng'otambulira mu way, biragiro bye, you move in His ng'otambulira command, mu kwagala you kwe, move in His love. Katonda by'akulagira nga by'okola. God commands Mukama you to yeebazibwe. do. Praise the Lord. Katonda ajja kusanyusa. God is going to make you. Atusuubiza okutukulembera ng'omuliro He's ogwokya, promising to lead us okutaweeza enkola with z'omubi Sitaani. Mubafuna si gwe asinga even though kasitoma, you get the customers, aba Mukama. it is God. Erinnya lya Mukama libaza. Praise the Lord. Okuyimba ne bw'oyimba, nalabako abayimbi ng'ayimbisa experience, I've ever seen the singers sing with eddoboozi ne experience, lifa. and now the voice disappears. Nate yali taweereza nti oba yaweereza abantu awangi, naye yajja nga amanyi nti ye amanyi. He had not ministered before, but he came knowing that for him is beyond. Ne bifa. Ngenda ne mpulira oluusi abasumba abamu nga ayimba alina eddoboozi eriri awo. Sometimes I hear Naye nga pastors Mukama sing, akoma ku bantu be mu linnya lya Yesu. but when the Ate wala Lord watu alina eddoboozi eddungi yet ennyo. the person having a nice voice, Mukama si kweyerowooza. when Katonda akola nga bw'ayagala mu linnya lya God Yesu. does as he wants. Kati teweewaanawaana kubanga okoze eby'amaanyi mu nnyumba ya Mukama. Exalt your soul because Wabula that's Katonda powerful thing. yakebeera n'agamba nti ono kamuwe n'ono kamuwe. It is
God who checks and provides everything. Okubeera mu nyumba ya Mukama osanga simanyiga. Being in the house of the Lord is not our power. Mukama yeebazibwe. Praise the Lord. Okubeera abaweereza nze saakyagala. Being ministers, even Mukama one. n'annonda. But God chose Mukama me. yeebazibwe. Amen. N'ajja singa kinsobako. I came knowing nothing. Yeebazibwe nsobako. But praise be to the Lord, I can Mukama speak. yeebazibwe. Naye wulira. But listen. Bizinensi yo wulira. Era gigambe naye ewulire. Listen and tell it. Ereme okusiba. So that it may not pass. Ereme